Mwebe hamaze na kwata hedogo na misango liye yalese. Na yengawe bagamba timunange chiso cha mbuzi chile kerele omusi atewe chitio ne chitunulira omubazi. Ale kerede bona abasibye ewaka hanaiti wamu anena misango atewe atio obwanga hanabu olekeza mirembe abade ya kada. Mirembe no yagezako okutangaza mwebe ntiye ewaka abade ya kalinya wechigere chisoboka chitia okubanga yata deilizi mumva era bwatyo yenga mwebe yalemerako ngakakasa nti kubukodyo mirembe bwalina tasobola kubanga si yataddemu hedogo lino abaffe gwe osemba na misango mu makamuno avemu atambula agende kuba yenga mirembe ekyamazima okulabanga bino byonna habiberawo yali asazeewo ngagamba ba abelenga munange asitula na misango amujje mu makamuno ekintu mwebe kyatakkiriziganya nakyo nti ye mwannyina ya mukuumi okulabanga mirembe tamutta gwe oteesa otya njagala ombuulire olowooza namisango yandivudde maka muno natambula n'agenda nze n'okusaidi eyange nandigambye nti namisango teyandivudde maka muno kugenda kuba bw'anaava maka muno n'agenda ajja kusigala akola eddagala ate kijja mubeerera kizibu mwebe okumukwata naye bw'anaagenda na maso nokole eddagala ng'akyali mu nju muno olunaku lugenda kumuviramu ebizibu yabaffe amaka ga mwebe maka ga amaanyi muntu mugagga kiki ekimulobera okubeera nga ateeka kamera ezisobola okutunuulira buli kimu mu maaso ge mu nyumba ye henze no hanandi badde singa mbadde mirembe mbadde wano mugamba ekidirira kibadde kya kugula kamera tusoke twetegereze ddala ye yateeka mu nva ebinkudulu yaleeta amalogo ewaka oba waliwo omulala kino nno kyandibadde kikwata bulungi mwana muwala hanna misango jukira nti mu episode ewedde twalabye bulungi na misango nga nayiti yabadde ali mu kufumba bwatyo bwe yeetoolo de muhanna misango yayingidde nadda muva naberanga munange aziteeka mu ddagala naye mwebe olukomyewo obwanga awolekeza mirembe gwe oteesa otya era osuubidde bigenda kugwera wa thanks for like share comment and subscribe to Omusenene Wanyana.